Abaye ngamu myusa amaso bade munyanjaga no tebulabo kunyira wetu ti tuva mukomera batsiba twawayiriza mwawayiriza twawayiriza president wa Uganda yori kakuta mu 7 twawayiriza akunya seriali nakubo peto kwakati wako nensobi nyingi olaba twayogera ne muhozi nsobi zali nyingi yatugana okugamba nti ata kulira Bank of Uganda yitebire nsobi zaliwo nyingi Senga mwaka kasiwu kira. Chiche kuto onaku mweju sawo kuwayi. Neta katifo, atomu zibo tuina. Tujia kunda mtu gambe tulibizontu. Awakana wakani, jefe tulibizontu. Yes! Bwawa ulilanga vienjo kete bifuma nyandizontu. Bwawa ulilanga vienjo sensi manyantegira. Chiche nja ulochiri wakawo. Nenga atu wakala kwebaza, kwenda wana batuwa nideko. Bana maulire, bakozi banafe, radio station zendala, TV station zendala. Community empapula mwena mwebali ddala era tukakasa olwedde bamaze tusuubiza ebifo mu gavumenti eddako tujja balowoozaako mu ngeri tujja kubasasula kubanga ekyamazima oba chief judge ndabisa okubulya I don't know what you're doing. I'm going to go to the house.
buli muntu amanyi abamutuufu n'ente emanyi yennamu abantu balema kati ebiseera ebisinga omulalu gwalaba abalalu nga batambula abalamu nga batambulagala baabalalu kati ng'ate naawe bw'omulaba ogamba nti omulalu wuuyo alina amagezi ategedde abasajja bakambwe tebaagala boogerako era bwe mba mugera kusamasamu mulinde atafuka twasamasama tetwasamasama nemugamba ate ng'abantu batusazeeko wano naŋŋamba ate nze mbalinze eno gye mugambye gye tugenda okumitinga era omusajja yatukwata namugamba mukulu onkubidde nenjogera naye kusimya Alex n'agamba mbadde nzija kusinkana oda n'ekyuka n'Alex tamanyi nti nkukutte so Alex yakiriremu bamupima bupimi okuba nabo tebagategeera mwejjusa okulaba muno mwakola akatambi akakatambula akabaviirako okubamu ate nga nze ndiko kati wanoonyako ffe tuliko kati wakinnejjusa n'ekitali ekyo oyinza okwejjusa nga wayogera kikya ne bwe tugamba nti governor of bank of uganda ye Mutebile ate nga yeye then you regret for what tewaliwo kyakwejjusa ki kye tusuubira ekijja mu maaso waakanga mungi abalagala mugerako n'omukola akatambi nga akakalala Okay, Dan. Nero.